Nyabo njagala a people power good mwebale nyo mwebale basebo ne banyabo olwalero sirwa bigambo okusoka njagala kwebaza abalangira okusamba mpira obulungi bwe mutyo kubanga okuvedda nedda abalangira twabanga tumanyi tukolera bakolere naye mbalabye nga bamaanyi emaliriza mu ngeri ey'okwerowooza akonzeka njagala okuyozaayoza bakyala bange ab'enkima abako mwebale nnyo mwebalire ddala njagala okwebaza abatesitesi na mwenna abayiiya ekintu ekikulu bwe kiti eky'okuteekawo emipiira gy'ebika buli mwaka mwebalire ddala nze mbise mu lunaku lwa krisimasi lwe lunaku lwange olwaliivu lw'empumulako lwokka naye olwaleero nagamba ti naye kazi gye ndukole kati nno ŋŋenda kukola bwe nti abatutte ekyokubiri ekifo ekyokubiri ŋŋenda bateekamu emitwalo abiri gyokka mugende munywe ku soda ne bano nandi babadde abiri kubanga babawadde dda naye ate babuulidde nti bali bakyala bange nabe emitwalo asatu temujjanga okwo mugende mu maaso nga mmaliriza nga mmaliriza aŋŋambe kino ebiseera bino bya bwerende nannyini kidroni tannaba kukiggala n'olwekyo mutambule nga mwegendereza ababi we bali bakyatambula bakyawamba fe tubegendereze mwana tuleke kugwa mu mbi zaabwe so wewaawo baleete ekikopo nkigabe malirize ngabe sente nziwa njakusooka ne bakama bange abalangira ate mmalirize ne bakyala bange mwebale nnyo abantu b'emmende ebintu bino mubimanyi byali biremye naye ne mugamba giteekwa okubaawo mwebale nnyo tusaba omwaka ogujja tusaba omwaka ogujja ate ebika byeyongera okuba ebingi amangu ddala nga honorebamaze ekyo tugenda sooka tuyita abalangira bamugambika batuwadde obudde bwabwe mpaawo kasente getubawa tubawaka transport ne bajja mwebale nnyo mwebalire ddala tongera okusaba otusagulire eyo mugambe nti emmende waliyo ebitone mwebale nnyo mwebalire ddala mwebale nnyo mwebale ddala.